asobia asongo amu agongo ako tabu liliwa lebwemba mukaku never follow me again. Bobi Wine mpulideko tawaburu atakolachi bagala muwabulachi era obuzibu batu buli le bali bamuwabula tulabo babirunji nyo tubagoberere oba babikole bamusure ye lwachi banenya munenye nga wote babikozesa baine chigambo chebatembeta echo government bebombe kubatondawo people power uliriza era chintu echo fetuba gambo ibaba bali bebali ba bagundi ba bebali ba baba itabatia nga baba brainstormers mastermind bebange bebali emabega wo kutonda we kibina obwongo bonnanga bwali kubbo lwaki te babukozesa ne batonda we kibina ekyabwe nga kyamanyu nokusinga nokubanga zanero bobanga gwe abaddankopera ebigezo botankopera mbanjiga mbansobola kuyita kakati omwana akoppa tasobola kusinga ate abaddamu kopera obakitegede kintu ekyo kotegeya nze ndi wakasasi waliwo gwe mpe mpapula zange na mpandiikira omuntu oyo bwavaawo kitegeeza mbasobola kuddamu kuyita okitegede kakati bano abakulu bebaali babbira mwami Kyagulanyi akasasi Nibakola people power. Bamuveko bakole chamanyi singa people power kubanga bebali bennanyini beba bwongo bebali bannanyini bwongo ndoza kino kibamenyira bwereri oba kitegede kibamenyira bwereri bamuleke tawabulwa tagambwako tasobya takola ki obwongo bwae bonna babukwate babuteke ku mabbali wa babuteke ku mabbali bafune ekibiina ekipya babukiteekemu kijja kusinga nnupu people power bagizimba ne nnupu ne kizimba I don't know. No, obusungu we mukozesa nga mwogerera Bobi Wine. Erimwe gye mwamutonda. Mwetonde mu musingi. Mukitegede. Batondewo ebyabwe. Abate tugusaze. Guba guwedde ate mba mwagaza ki. Kubanga bagamba be bannannyini bwongo. Obwakola people power eyavaamu nnuupu. Kakati omuntu gw'okoppera nga gw'omuwa kasasi gw'omuwandiikira mu mpapula bw'oba tomuwandiikidde tasobola kuyita lwaki abo abakyaza tebakibabuuza batuweeyosho tubakyaze tubebabuuze obuzibu bwe tulina mwami Museveni ebbanga lyafuze njagala ombuli edivaleti ennongoosereza nga ziyamba bannansi bokka nga ziyamba bannansi nga general ng'eggwanga nga tebaleesezi be fevalinga buli baleeta ennongoosereza eziyamba ekibiina kyabwe n'okusigaza mwami Museveni ne kagurupu ke mu buyinza y'ensonga lwaki abantu si basanyufu ku gundi ya mawu balabanga buli wabeerawo ennongoosereza basooka ne bagamba tujjekomo ku bisanja nga kiyamba NRM ne mwami Museveni tujjekomo ku myaka nga kiyamba Museveni ne NRM kati basuubira ne kino tulondere mu paalamenti tuzeewo ki kinza okubanga era kiyamba ye balabawo selfish interest wano ennongoosereza ezannamaddala zandibadde zitudde mu ba eroders buli stakeholders w'ensi eno otegedde tosobola mwegamba nti amuleeta kubanga zanero wuliriza baali badde baateekawo dda electoral review eyo gundi akakiiko electoral review commission ne katambula mu bitundu by'eggwanga nga kakuŋŋaanya endowooza z'abannayuganda ku bintu bino ebigenda okukolebwa tosobola kubanga ofuze bannayuganda emyaka 40 nga totaddeewo mbeera eyo nabudde bumala
kuteka unongo osereze zoya gala. Uchitegedi. Chicho kukusa mkasera kasemba yo. Binebila na biyo ulida simanyaba baka simaibi sanja vili ya biyabachala. Mm. Ebyo tebina value na jibigata kugwanga lino. Obago ebyo batebili uo. Mwae museve ni banga litumula bide. Litumula bide nyo wano na dalanga akuze. Abadda ya ambala nye sati ya yenjeru. Tajivamu. On official matters. Ne nkofira ya round. Nebwa abata ya amba de nkofira. Esati ya yojaga ama antie. Kole buwa nightil. Bajikola mkoton. Elasi ya tuka notuga ama antie. Ngoye tagula wabweru. Agula wanasobulo kuwagira. Buy Uganda. Build Uganda. Na ye, guno omulundi kutuwa soso mulaba. Ngayamba desati ya yefana na gana. Kaleri. Same make, different color this time round. The jungle is more golden. Certain swad, wado no mula gwe na leba konga jamba de. Umami ono oweka sambia. Kabanda. Kabanda kalezo. Chimpula ingachi. Okuva mu poko poko tubade tuwulire banga lino. Pyere yo kuva we yatondebwawo. Ebadde yogera ebigambo bino. Nti there is Muhoozi. General, after Mwami Museveni. Standby generator. Tegambu wako. Olibu wafao nga bajikuma. Kakati ya bigambe, utasola bitu wala bia kusaga saga. Nganadilanga biyogeru wabantu wabali munda. Nganaba biyogeru wabamu wabali mu government elimu buyinza. Mwamuli ba Mwami Mawanda, nabala, watu wabala bako. Ngechibina bachato ndo wae chepiero yu. Nga babaka mwe NRM, nende baduka ni bajoini ngechibina. Elanga batambula na ye. Ate, NRM, netavayo baku itisaizi inga chembadeja karo kulaba. Weba linyo. Nti, ebibina vyo nebidala, agenze na agenda ku bajita wachie yo. Enji. Before it's a political party, pressure group indala. Pressure group. Echibina hache si complain inga. But here we see NRM members crossing to Piero yu. And they are so powerful and no one in their party can talk to them. Ngojieko even members. Ngatuo gira kubaba kaba parliament. Haba holding positions. Habali accountable. Even kwa population yaba sindika mchi. Mu parliament. Ngabakula basa subscribing ya kwa NRM. Nenga bachi ya letamu etambula. Nenga bakula gabaduka mchi sinde. Eranga bakula gabachi joinize. Eraba kule mirimo jacho. Eranga baku gamba lunye. Fono gwe tuwagira. Tuwagala muzeya atuwe. Atuwemu. Obudde butuuse akwase mutabani wechi obuyinza. Tosola bitu alandi bya kusaga. Nena Herb Mouthwash lyeddagala ettuufu yenneka kasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bosaayo ekyokya oba ekinyogo gakasannyalala bosenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa nena naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasa zonna. Nena yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي حاج ياسين تزا أمسوني ودوا مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوالي علمو كزالا أبنا أنوني زوبو فمبنو بطامبلا مؤمنون دي جونا أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يغين دي بلالي وكولا توينا مريمب توينا مريمو نسانغي بوالو غلام بكوبة جينجا أصبرو كوكبا كنام بيزو عليه وارا أصبرو يتاك واتساب namba zange zozola bakusikulinyo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikola ko tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza nabapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-8-8-5-9 Focus 360, the final channel kuoli. Of course, every Saturday tuba tukira mu between the lines okuba tochi munsonga. Olwembera y'obudde n'ebigwa bitebiraze.
tusazeewo olunaku olwaleero tukwatire wano between lines okuba tochi mu nsonga. Week ebaddemu amawulire mangi era ebaddemu bingi ebibadde bitambula. Mubadde mu guloli ya bugi n'akatambi akakyayogeza abannayuganda ebiwanvu. Saidi emu egamba tetulabangako ku muntu waati alina ebbeere eriringa effumu. Saidi endala ng'egamba tetulabangako ate muntu akunamira nsi waati. Kisinzira ku Saidi kwoli Farukali ajja kuba atukubira mu ttooki mu midweek yagamba alinawo kyayinza okubanga ayogerawo. Development story nti Abitex yabingiramu n'agenda ku polisi n'awaabira Gloria Bugi ne kampu ya Gloria Bugi yavuddeyo n'ekiwandiiko kyetaddeyo nga nayo yeemulugunya kutambuza kwa katambi ako. Mubaddemu birthday ya President Museveni eyogerwako olw'okwambala ekyambalo ekyewuunyisa. Mu bantu abalabye President Museveni ebbanga bamanyi ennyambala ye mu myaka gino egibadde gisembye wa. Taba mu white abeera mu yero. Naye ku mulundi guno yajira mu kyambalo era nga meeke yeemu ng'essaati ze bwe zibeera naye nga yalinga akola endorsement ya PLU olwa kale ezo okubeera nga ziri associated with PLU. Abamu ne bagamba alabika alina akabonero kasindika. Ate era mu weekend era yennyini kuva wiiki eri kuba yali mu weekend Norbert Mao yayogerako ne New Vision ng'alaga nti no alina enteekateeka zaaleeta okubeera nga ddala bakyusa mu mateeka ag'ebyokulonda ku electoral reforms ze baleeta ndowooza ne constitution era bonna byonna bigenda kuba bitambulira awo. Ayagala bazeewo term limits bbiri ku bisanja bya pulezidenti, ayagala kubawuma ne MP wemane mpya wa district abenga afuga ebisanja bibiri naye aveeko. Baagala nti vice president senga abavudde mu nsi beeyongerewo bweyongezi nge Tanzania bwetwalaba omukyala weyaja n'ateekinga over Magufuli. Baagala ne parliament okubeera nga yeeronda president. Ndowooza kino nga kivudde wali ku byalumu bwe yatandikira eggulu. So ensonga ezo ziringa ssatu nina gye neerabidde Farukali mu nsonga ze mbadde introducinga. Waliwo n'ekirala ekintu ekiriwo ndowooza tunakyogerako wali mugondi ezo ziraising bwe zibaagala okuleeta mu parliament. Reforms. Okay. Tunakizingirawo. Almond Tower Enterprises be bannaffe abateekamu omusaayi okubeera nga tubatuukako buli lukya. Almond Tower bakugamba bo mu bintu bya real estate bikwase bo basangibwa nansana. Nana habo mafuash bo bagamba nti gwe wenna ayagala okubanga okuuma amannyo go, okuuma akamwa ko nga kalamu bulungi ly'eddagala ly'olina okusenyesa. Nana habo mafuash nawe alina amannyo agakutawaanya. Kozesa Nana Habo Mouthwash. Yagala kulya ku bikaluba akanyama wakoma dokka lyako ebikajjo tolya akafumbira mu nsuwa nti abenga naye waliwo ayuza kayuze nangalo naye waliwo abatasobola kalya nebe kabanga kagonda nnyo kwatira mbibo no byalwala dda. Nana ebyo byonna jja kuba bikumalira gw'obofuna. Haji Yasini Kizza musomi wa dduwa gwobwe naye n'ebizibu ebyenjawulo otambudde wano ne wali ogezezzaako buli kimu olabika onaotera okuwanika towanika. Gezesa kwa Haji Yasini Kizza ono akusomere dduwa ebintu ojja kulaba nga bigenda biterera mpola mpola kuba n'abagenzeyo ne baba testimony nabo bangi. Farukali olw'embeera y'obudde tugenda kubuuza nnyo katubuuze bannaffe bonna abatulaba okusinziira mu semazinga zonna ez'ensi eno webatulabira. Bazzi basisita baffe abali mu kyombo ky'obuwarabu baŋŋambye ennaku zino tubeerabira. So njagala batumirako ak'ensusu ak'enjawulo timwebale nnyo twota tulaba n'information ne mugezaako gishyalinga yonna gy'erina okutuuka ku bannayuganda abaagala eggwanga lyabwe. Kale katutandike n'ensonga eziri right. Public notice okuva mu Hit Boss Management eya Gloria Bugi bawaniseeyo nga bagamba Hit Boss Management is deeply disturbed and saddened to address the unauthorized release of private video featuring their musician Gloria Bugi. We condemn the actions and those responsible for leaking this video. Abakwatibwako. This is a clear example of exploitation and revenge pornography, which is unacceptable and punishable by law. To the fans, friends and family, we appreciate the love and support during this challenging time.
We are grateful to we are grateful for your understanding. We will not be commenting any further on this matter. Our focus is on the music and the artists' well-being and seeking justice. We are working closely with law enforcement. We are working closely with law enforcement and online platforms to identify and prosecute those responsible for leaking this video. We will be taking legal action against any parties involved in distributing and sharing of the content above. Achitegeza Gloria Boogie management ya Hit Boss. Evuddeyo ekiwandiko ndozo kiraba. Kati ngagwo mukubi wa torch. Omuntu ateekayo public notice bweti. Naye ekifaananyi kyataddeko nga nakyo kiringa ekyongerayo ka video. Omanyi ojja kunsonyiwa. Tukaite muma. Okuva bw'otandise okusoma statement yeyo. Public notice yeyo. From the start, nsesepaka enkomekerezo yayo. Eno Uganda yafuuka ya nsi ya bantu kutujogereza. Kutujogereza. Kubanga botulina Gloria Boogie. Ndoza, lwaki bafulumiza notice yayo. Kusoka kwewala singa omuntu yenna agenda mateeka. Omuntu yatuseda abitex. Kyengamba. Kati bataddeyo defense. Mtu asolo kutekayo defense. Kiringa omuntu bwana atomera omuntu. Nadduka mangu police na reporting. Ne bwaba abadachi genderedde, ne bwaba takigenderedde. Omuntu wagana agamba kan reporting ku police kubaba nanonyereza. Ne basanga nga ninyirigide mu kikolwa. Atenga sategeza kya tuseo. Ate bajja kunvunana nnyo. So Gloria Boogie. Omuntu asolo kuddayo nabuuza akantu ako. Kalike twalaba. Kasaka nizuno zanga mmeka. Wakansi ndikira. Ensi njagala jitegeza wano ku the final channel. Ntinzira. Focus 360. Ntinzira kakusindikira. Omuntu ya sindikira akantu wako. Yali omukulu Zanero. Neda sebo. Ekintu kiri nti nakugamba. Ogenda kuba mukotochi mukantu kano. Era bwe ngambye. Era nga bulijjo tusharinga topics of discussion. Kato yagala oyagala kwefula musumba atesa ku byo musabo ngatagenda yo. Zarero yangamba omulabi omwana. Mukube mutochi. Kato wandi yogendo ya ku kintu kyo talabi. Ne mugamba sebo tata abantu mbategeza. Zarero namugamba tata mulabi. Nange katambya enamba yanga abajimanyi mu media muno bajimanyi. Era ebintu nga bino ebifuluma. Simanyi group ebera ona Zanero kino wakirabye. Mutukubire mutochi. Siri mukusaba kasa. Nanti management yegambye enoonya ani atambuza akata. Era mubamu abakasasanyiza omuganda wange yakikoze ngakasindi ka inbox yange ne watrese ndoza yakataddeyo. So twagala obategeeza nti akatambi kano. Katuwandite sozo tya kutwagala kalabi. Twagala kakuba mutochi twongere okutegeeza banna Uganda. Ye papasi yange okakuweereza. Exactly. Ne statement ndaji kuweereza. Yesu wakana. Ne Abitex. Ngando ogoba gamba ko Abitex saji kuweereza nga batute ku police. Kale sebo. Kati ene ya hit management si kusomedde. Kakati njagala kutegeeza ensi. Sajja. Bwe tuddayo. Tugende mmaso. Akatambi kano njagala okatunuulire. N'obwegendereza. Ziremu nkakubire. Toka kuba kubanga tekoogera. Okay. Tekoogera. Kasirifu. Kitegeeza njagala otunya katambi ako. Omuntu ono ng'akayimiriddemu bye yabadde akola ebikolwa byadde birayo kennyini akimanyi nti ayimiridde mu kamera. Kituufu. Okitegedde? Era nga bwe mba sirimbi ayinza okuba yabadde na yekka nga ye recordinga. Njagala okatunuulire. Ayinza n'okuba yennyini ye recordings. Nina kadediti nzi. Tosobola. Tosobola kadodi. Tosobola kadediti nga. Anonya mugalale kawera mu. Nasobola kadediti nga. Ekyo kiba kikolwa kye wekozeeko. Kuya mu nsirukwe. Oba wekozeeko disservice. Kakati akantu ako njagala okatunuulira nera akatambi. Ono muwala. Either bwabasi yabadde ye recordinga kubanga olaba ekifaananyi kino kiraba. It's a camera teri wala nnyo. Almost ogiraba ngeri close. Temensonga. Okitegedde? Totunuza mu nnyo. Olaba kubanga wakansindi ya nenkalaba. N'okategeera. Nakategeera. Kamera eri close. Kamera bweba close. Either waliwo omuntu gwe yeesiga eyali amukwata. Oba
nga yeke nyini yakola automatic recording kitegeza ki gurol ya booking omuntu wabadde we mabegako ibadde biyitingana omwala alabiko obulungi nenge nyambala era mbadde mugiraba yeye yobukete mu performance yobukete almost nga bantu bagamba she's ayitali naked ayambala naked she's dressed naked kibaita dressed naked omuntu almost yabata yabadde nga bajaita okwebikako obwebisi yesulako kakati bwabanga kiri kye tubadde tulaba kituuse kwene embeera era tetwewuunya abaana baagambye luli waabadde yesuulako tufunyekana akatani kati yesaawa awerezeeyo ng'ali mu akishoni kuba kati byonna binaatera okuggwayo ayinza obutabikola naye ensonga gye njagala tumanye ki ekisobola okutuusa abawala kwene embeera ngeya Gloria Boogie ekisooka Gloria Boogie abantu babadde bamutaddeko nnyo amaanyi nti alabika bulungi ne music tewali alabika bulungi naye okuyimba tamani music tewali ekisooka music njogedde music tewali ekyokubiri nga bagamba omukulu olabika bulungi naye kikyoyimba talent teriiwo gwe wayimba ng'abaana bamugamba ali mu autotune bwagenda mu studio nga Tresa ayongeramu ka autotune era nga bw'omugamba nti munnaffe jangu otuyimbireko ku live wano ng'ebikere biyinza okukola ki nga kyasobola okukola kwe kuba kunamira ababuzeebuze kyakola akyuka bw'ati n'abalaga bbaamu n'anyeenyaamu n'agira era waliwo video obadde bu training before this one ng'olumosti ali naked she was dressed naked kakati ekyo tekyewuunyisa bantu bannayuganda ababadde bagoberera Boogie ng'omuntu nze nali simumanyi by the way gwasooka ngamba waliwo ekiwala awo ekirabika obulungi ki waliwe twali tukola emboozi yava ku federation eyo ngyabaana ba federation abasimba amavivi bayitiridde okweyisaamu eggaali tebakyaddaka babeera eyo beerya bweri erinnya lyono omwana ne liggiramu nga nange simumanyi n'omudisikurayibinga siwakana kyoyogedde naye kati zanero njagala kwongerera okutegeeza nti Gloria Boogie si yabaddewo wano yekka abaana bangi oba abawala abayise mwene embeera ya nudes ozifulumya wabula buli muntu nudu efulumya eba eyinako ensonga lwaki ekoze eki efulumye abasooka njagala kutemera emitendera Gloria Boogie si yakutta akatimba awo era talina nudes yafulumizza akyayinawo nekifo namba emu dizaaluzinda tekirivaawo kirabika oyo ye tekirivaawo nokuba bannayuganda beerabira mangu ate bali excited mangu bajukize kiki walaba ku dizaala luzinda njagala kubategeeza nti awo nali sindafo na simu era saalaba njagala osooka omenyeremu diza ye yafulumya atya diza ya luzinda bannayuganda bakijjukira bulungi mbu ye bwatugamba yali alina boyfriend omu Nigeria era baali baagala n'ebbanga era ye agamba nti nudes zino yaziweereza nga bw'obeera n'omwagala wo ng'ali mu long distance nga muli long distance relationship n'akugamba muganda wange sweetheart wange nfa mperezaayo konkulabeko ng'oli mu mbeera bw'eti dizaalu zina n'azeetegekera awo nzoba sweetheart oba tebugenze okitegedde n'asindika ebifaananyi gye twalaba ku mutimbagano ebyakwata internet eyo nebyagano gikuba ekigo bizaya luzinda era buli wabadde kijja kibaawo ng'abantu bafulumizza nuduzi ng'abantu bagamba bizaya yalina akapima bapimira ku dizaya gege naye mbu Boogie oni ku dizaya awo lwakuba ye taneeyabuluzaamu nga mpozi saaziraba sooka onyonyola abantu za dizaya zaali zitya saaziraba naye mpulira bagamba ye yeebejjula ati n'abanga Rose Flower evaayo oli mulabi wa mupiira waliwo gwe bayita complete player kakati ye geegi gy'ayina abalala balina kupimira ku ye kubanga waliwo n'abagambya nti omwana ono alabika mukyafu yabadde si muyonjo bulungi bakayitanga baka bush olina gamba nakugamba ng'oggyeko eno emabega eno maaso olabika ekyajja maaso kyatwala mabega
nti maso wabadde tewali kintu kyonna nga wali flat kakati ate sisita wa foli yali ne maso ne mabega nkugambye complete player Cristiano Ronaldo gomulabi wo mpira obogumanyi kakati ekyo kye kiriwo kyali kigendererwa ki dizalu zinde kigendererwa kye yebwa tugamba njagala njagala kujja kubibigambo bye yatugamba nudu ze zage na mikono gy'omuntu nga mubawe bebafuna obutakkaanya nazita amuswaze eri ensi era okuva olwo obulamu bwe ne bukyuka ne music njenga omuntu mu music yatutumuka ate nagundi nagira yafuna kama mawulire agamba akamwanika yakubira ekitone nga nga otalanga shoga kuliko desire we kitone abantu tebajja naye bintu what ekikula mangu kikola ki kifa mangu so ekyo kyamuyamba okugira maana nekimane kimukakanya mangu nawulira nga aswadde omukazi omuganda omukulu nga tachaina wasobola sina muganda kakati ekyokubiriza nero kyenjagala okutegeeza kyamala kimulokola kati akolera mukamambo it doesn't matter ebe history tajja kuvaawo waliwo sawo yali atemula bantu we yalokoka ne bamufuula Paulo nyina statement yejagala okutegeeza ko kugamba njagala otunira abantu bonna abeeyambudde omulimba Judith Hard obajjukira bulungi omuli Judith Hard atoyo gedda Judith Hard abana bagamba nalongo ngali kengolo good sister wafe wa Shakibu tawamulaba Zali dry jean. Eh, ba zali dry jean. Mulawa mubiri na ye. Entobazi akuna. Neza Cinderella zatambula ko wa. Ye. Wo yali mu makapapula ka mawulire. Wakazi. To waziraba. Obuzigo bo bo batimbanga mu papula za mawulire. Masake. Waziraba. Masaka na agamba. A mwempalata. Shaira gashumba. Era. Bamu mwanga musibe. Shaira gashumba. Shaira gashumba yata na ye na mpero baya musanikira mangu awo yagena na leto embarase nene nzibu. Nabalala bangi. Abana bano bagenderera kyo. Kiki njagala okutegeeza. Waliwo ekigambo waliwo propaganda ali mu kutambula wano. Bonna abatadde nudes wano. Si bazukulu bannambi wano. Olumose ebitundu kyenda mu munaana ku kikumi balina ebitundu ebirala gye biva bakyotala kyotalamu ebitundu nkaaga ku kikumi bava mu Western Region kitegeeza kyekyo anti waliwo propaganda gwe mutambuza omanyi alaika be balina emibiri egirambako uliriza saagala olimbe empisa z'abantu gye bava ne neeyisa ebintu by'okuba abantu okulaga emibiri gyabwe obwenzi n'ebintu ebirala si byawano sebo tulabyeko abaganda bano bajjuuko nga babakola ki nga obo bamuyitanga jjuuko oba yalimu ebonizi tulabidde ddala wano sebo abantu abantu wano balina amannya amannya basobola banago abantu balina amannya era baabanoonya abantu baleeta wano amabaala g'olaba be baleeta wano okukola mu mabaala n'okwetunda babajjawa lirava mitalama gondi boda busuka boda abamu mbo basi zileta nezigana kati miezi 3 ne bazayo bano bademo okufuna ku musayi ne baleta aba somewhere in certain region abamu ne badukira ngawo no gamba ndi bamulese mu balo kola na abulao ne bawasibwa kati ezo simpi za za fewa na abisinga era bona asanga abakole ekintu ekyo nga bawano oja kusaya walike bitundu nga bibiri ku kikumi nabyo nga babiyigidde ku mikwano gyawe zibayita peer groups zibatambuliramu okay nga tujiyeko empisa otegedde ekirala no show ntegeevu nnyo okulwaye ekirala kyembadde njagala okutegeeza nti abasinga era node pixels ezolaba ebisinga abawala baba ine ebigendererwa ebimu ebyokwagala omuntu omu ekintu bwe kiba kiganye nga bw'olaba trend gye tulina omuntu ateekawo ekintu ekisasamaza abantu bongere omuteekako ki Attention. Zanera ina kyatunda nga akimanyi nga amanyi ali worth okubanga ina amanyi agaseringa out tewali kimufulumisa butambi buno. Owulira? Oba ebigambo ebyo bitegedde. Airi namuli yetaaga Mariamu ndagire yetaaga akatambi. Nedda. Nedda. Kakati omuntu bw'aba kyatunda akibuusabuusa. Nga kibulamu. Nga kibulamu.
aino kuteka obo kodi obo unji. Ngaba sadya walaba anga chibulamu wachiri awe mula. Ii. Uchitakadi. Okay. Yomo kazi walaba anga chibulamu ni ye yambula. Orumu ni bambalo obuntu obu kete. Chogamba Rema ino kusoka furu miyabutambi bantumu tegiranti ya imba nyo. Ya malaku imba nyo na alete chitanda kusiteji. O watu lagechi. Simanyi. Kale ngo JKB yutana. Netu wala bikira kubufana bugundi kwa busegu. Yalinga scripti moshoye. Sebo, scripti yalana yeso ulo kube nsegu. Na ye, chino chidala nyo. Scripti ye chitanda yo yali nsegu. Netu ogera agera nyate. Togera agera nyamuntu wa alazo uwerere. Kuchindwe charabike omu nudi gumu jasingo muntu wa kola show. Ngani ya message yaga lukujisa. Kuli mchisi nzire ngeja chinyo nyose. Na ye, banna feba no betulo ozanti babulamu. Abamu, nadala mu industries zenja ulu. Nga art. Abantu ati ba mfula nti abantu nadala bakichara ba inakwe ya ambula. Mutegede, oba kwa ambala bubi nyo. Kwa extent, nti ba inokusikiriza abantu nadala basajja. Echirale chisemba eche njaka lukogira kubantu bantu. Industry no, banna feba inegeji bajitunungulida. Industry no bojitunia mchifana nye chigazi. Banna feba no, banyina fobulambu eba itamu. Baga loku living obulamu obuli very expensive. Bala obulamu baba serebu ku TV. Abali mu America, abali Mexico, wane walala. South Magamba. Africa. Yesa wanange nchikole wane. Kakati obulamu baga loku living. Bebe gomba. Atebo industry, erie wawe zikuze nyo. Government zate kwa copyright ine bila bafuna sente. Buli kadachi kabuli ka second. Kakati wali living obulamu obuli obuwa waguru. Na ye. Kansoke nga malirizi. Okay. Malirizi. Kati obuzi wabuli owanu. Boya galo kopereza. Nganevi ntubibulamu. What you do? Okome kerezo ofurumizo obutambi. Tajeti obutambi ebawa kubasajja. Kubasajja. Yogele na dalandi kwetu honda. Andi ze kugamba. Andi kugamba. Chevala mbada. Kubasajja. Kati abasajja bafuna obutambi omanchi bakola. Batandika kunonya namba y'omuntu atadde obutambi. Era gurori ya buki katibu munonya. Inbox ye yetye juda. Simula buwasangula. Omwezi okuna kwela konga tulawa mwana mu Range Rover. Ajazifuna. Nga tugamba. Na ye yetye bikola chi. Tebi they wanga. Don't last. Chiriche mkugambe. Is a come, is a go. Mchitegede. Obala baba wala abu. Solo kubuza. Onataina hiti Range Rover ajijawa. Takula nko concert bamulanga wa. Avuga Range Rover, avuga Benz, avuga chi. Kachiteka kwa kuyiga bano banyina fabagala okutandi kwa kuyingira industry eno. Ntibe mwagala okuyingira mba nafe bano mwegomba mwino kuba namwe. Nebigendererwa byamwe kumutambuliza kiche mwagala okuba. Amazima gali nti. Most times ojja kulaba omuyimbi omuwala. Nga wane Uganda talina awo kivulu. Na yenga atakulaga nti alina ebivulu mu nsi zebwe. Tava kunyonyi. Nogamba nayo waye kumalia fulo. Baga no kulaba na yeba bali mu America eba kulaba ekitufu kiri nti banafe bana abasinga kweli amu eri abatagenze kuyimba kyovola batola bayo mu video wa shows bwono obujja so go jango oli muwala no gamba njagala kuyimba nange funo obulamu obulungi ali na kyakola kuno kuyimba kalinga kalango nti mundabe nnyo bango omuntu wabala ne office aha okuyimba office ye nokweyongera ko value nti abadde ya bugi abadde jo mu lukumirwa dola lwa pound ayizo komekereza nga muwadde 5 lukumi to lule gudde nyo majina akafuna pound naye nafuna abiri naye ngiyogero lukumi baina mustake kozi wani ampao egun mwami kakembo ya haya mwami kakembo bade nkugamba bepi kapika omuyimbi wajja mu form ya glory ya bugi ngomuyimbi bwo badoge na muwe mitwala 3 ojja kuongera kabe kamu kitundu kuba muyimbi Ninga tekitegeeza teri muwala asinga glory ya bugi bulungi nga talina kyali. Oba kitegeera. Naye nateekako kano katika ntekeka ak'obuyimbi. Ajena kugamba na kamala okufulumya videos bweziti. Akusomere ne budget nti baby I want to release my video. Oyingire mu budget ya milioni 3. Milioni 3 akoseko milioni 4. Kwegamba kabera just katiba kakweyongerayo. Naye ndowooza kyekyo tetujja kusukkawo nnyawo ku glory ya bogi katugende ku president Museveni emyaka 8 yakuza emyaka 8 mumanyi waberawo event tugenda malako week nga abantu bajikubye mutochi abantu babadde beewuunya ekyambalo kya president Museveni kino
echa golden kala ya Piero yu ngamba gamba ayinzo kuba ngomulundi guno atandise okulaga nti banayi bano bangi badala okirabo otya kakati mwami seven yoyo ngo omuntu yenna excuse me ngo omuntu yenna bosobola mulaba ayina okusooka neyebaza nnyo mukama olwokubanga amuwadde obulamu bangi mwami seven abantu babadde nabo abamu nga tebawezeza yadde hafu ya myaka gye oba three quarter yajyo naye nga bafudde mangu ekyasooka mwami seven kyeyasooka okukola yamanya obulamu n'ebigendererwa bye n'amanya nti omuntu ow'ebigendererwa ebinene ayina okwerabirira ne yeefaako nnyo nnyo era zanero njagala kubuulira mu bantu abawangadde basobola okuwulira nti mwami seven oyo omuntu asinga okwefaako amanyi kyalya byayina okukola n'obulamu bwayina okweyisaamu olijja kulimba zanero nti okuwangaala kugwa bugwi oyina okuba nga weerekereza oyina okuba nga oyina puroguramu kwotambuliza obulamu bwo okuwangala tekuva eno tekukutomera butomezi okwetegekera ng'oggyeko biri waliwo nze nyina ekigambo kyentera okugamba wano abazungu abalaba waki bakugamba baziyita batya ezo omuntu gundi rate y'okuwangala bagiyita batya life experience life expectancy, expectancy. Lwaki gwe olowooza mu Africa tukyali wansi nnyo bw'ogikompeyaringa ne Europe n'America nti abantu abamanyi what it takes someone to live longer health care omuntu alidde atya exercise n'ebirala medical check-up anti kyengugambe health watewano otamala kulwala kugwa ku kitanda togenda mu ddwaliro togenda kugenda kubuuza musawo nti nkolerako kokasikani ndabe okitegedde kakati ebyo mwami Museven nge ye yajja ng'omuntu eyeetegese yabimanya era banne abamu abaalagajjala abaalagajjalidde obulamu bwabwe bafudde mangu ne bamulekawo ng'abamu yali abasinga n'obukulu olwedde era kyovaolaba yagamba anagamba nze kino sikirya kino sikola bwe nti I don't do this sinywa mwenge n'ebirala ekyo twetaaga tumuwe credit n'abantu abalala baagala okuwangala bamuyigireko kwe omuntu abaako na bibi byokka aba n'ebirungi bimusobola omuyigirako nga bwe twali twogera kutambala emirundi netugamba nti omuntu asobola okuba n'ebibi kati gwe ebibi leke mukopeko ebirungi byakoze ki byayiseemu nawe osobola obifunamu ebirungi mwami Museven lifestyle lifestyle kikope osobola okuwangaala osobola okuwangaala all factors remaining constant constant kubanga ffe abaagala okutambula eggwanga lino okulikyusa kyetwagala twetaaga nnyo okuba nga tulina obulamu era olikyagamba nti twagala okuyingira Uganda empya ne Uganda empya ogiyingiramu ng'obulamu omanyi kyebutegeeza badde munyi wa sooda nnyo nakugamba ye mabegakaawo nasalawo nenva ku sooda kubanga nga mpitiriza okuwa congratulations amen kakati nkyagezaako mpolampola ogenda osala mpolampola tonabye nga nywa amazzi webale kakati lwaki ndese ekintu ekyo nti buli emijiji gine omuto eggwanga bwe liba linaafuna okubanga litambula bulungi lyetaaga emijiji emito myaka 2-3-4 kakati abo balina okumanya nti obulamu babukuuma batya weeyisa otya n'ebintu ebira okusooka okutuuka ku giri emyaka gye bagamba egikolera obukikuba gine gyebivuga gyegikolera obukadde so awo we tuli kati mwami Museven tukimuyigireko ekyokubiri obadde oleese embeera y'okubanga yalabikiddwako ayambadde ekyambalo saati etali ya bulijjo mwami Museven ebbanga litumulabidde litumulabidde nnyo wano naddala ng'akuze abadde ayambala nnyo essaati ey'enjeru tagivaamu on official matters n'enkofiira ye ya round ne bw'aba tayambadde enkofiira essaati eyo gy'agamba nti ekolebwa nitil bagikola mu cotton era yatuuka n'otugamba nti engoye tagula wabweru agula wano asobole okuwagira buy Uganda build Uganda naye guno omulundi gwe twasose omulaba ng'ayambadde essaati eyefaananagana kale eri eyekibiina kiri kyebagamba make different color this time round ejjanga erimu golden saati ensubadde waliwo n'omulala gwe nalabako ng'agyambadde omwami ono ow'e Kasambya Kabanda Kabanda kale ezo kimpula yinga ki okuva mu pokopoko tubadde tuwulira ebbanga lino Piero yo okuva bwe yatondebwawo ebadde eyogera ebigambo bino
there is Muhoozi General after Mwami Museveni. Standby generator. Standby generator. Tegambu wako. Olibu wafao nga bajikuma. Kakati ya bigambe utasola bitu harafu bia kusaga saga. Nganadelanga biyogeru wabantu wabali munda. Nganaba biyogeru wabamu bali mu government elimu buyinza. Mwamuli ba Mwami Mawanda. Nabala watu wabala bako. Ngechibina bachato ndo wache piero yu. Ngababaka mwe NRM. Mwenende baduka ni bajoini ngechibina. Elanga batambula na ye. Tuala, ate. NRM. Netavayo bakulitisa izi inga chemba deja karo kulaba. Weba linyo. Nti. Ebibina vyo nebidala. Agenze na agenda ku. Bajita wachie yo. Enji. Before it's a political party. Pressure group indala. Pressure group. Echibina hache si complaining. But here we see NRM members. Crossing to Piero U, and they are so powerful, and no one in their party can talk to them. Ngojieko even members, ngatuo gira kubaba kaba parliament, haba holding positions, haba li accountable, even ku population haba syndica mchi, mu parliament. Ngabakula basa subscribinga kwa NRM, nenga bachi alitamu etambula, nenga bakula gabaduka mchi sinde. Eranga bakula gabachi joinize, eranga bakule mirimo jacho. Eranga bakugamba lunye, fono gwetu wagira. Tuagala muzee ya atuwe, atuwemu. Obudde butuuse, akwase mutabani wechi, obuyinza. Tosola bitu walandi bya kusaga. Nesa wazino, basoka bakuru bakuza birthdays. Bwebamala, nebalo nchinge chisinde. Chibaita Muhoozi Project. Bwechamala, neba advancinga, nebakola. Genere muke. Piero U. Patriotic League of Uganda. Nibagaba chiri gesture kakati ogwo guba mugendo ogutambudde n'abantu nga bayina ebigendererwa. Era ne bavaayo ne balonda n'obukulembeze. Obukulembeze obwo tosobola butu wananti bwa kuzannya. Ne balonda abantu abadde bayina obugundi ababaka. Abantu abayina obukulembeze obw'enjawulo. Ne balondamu n'abantu b'olowooza nti boogera nnyo n'okwagala okusuula ennyenje. Nibarondo omumyuka w'omukulu w'ekisinde. Ba Mwami Franka Gashumba. Abasinga okutambuza propaganda n'okubulaka mailinga. Ngosirisewoko. Oyagala kukiwakanya. Hata oyinza owulirizanga bwo. Kakati ebintu ebeza neffe tuzze tubiraba. Abantu abamwe muli bara mbaro gahara. Kati minister. Minister Mulamba. Kitegeeza ki? Ba aba ono mukyala bamuyitani Lidiani aba aba mwemuli mukyala wa Edrisa Musuza Mutoro Nyamutoro banji mwemuli secretary general wabwe Kabanda Aisha Kabanda Kabanda we Kasambia MP kakati bana abantu atenga mu kibiina kiri ekiri mbuyinza je bali abamu ne balondebwa no wa minister kitegeeza ki. Chentero gamba bulijjo nti bwona atwala obuyinza. You have to deal, you have to have people abakolagane government eri mbuyinza. Chovola Mwami Kyagulanyi njagala kuwa example. Mwami Kyagulanyi ebiseera byonna agamba nti si buli muntu nti alina kutujoininga. There are those people betwetaganga bali side eri okitegedde. Mwami Museveni yatwala obuyinza wano. Abantu abamu bali bamugamba nti baveyo mu yuyinza bamujoini mugundi mu government bamujoini nge munsiko n'abagamba mwe bantu mwe musigaleyo cause tulina bingi betwetaaga okumanya eyo munda naye mujja tuyambanga bwe tunatubyetaaga mutukole ki bebazza amawulire nti awano wanafuye omuntu wasobola okujja okubba ku dduuka lyo naye nga atesezezedda n'asikaali mugenda okuwulira asikaali bamunyola nki bibiri ng'agwa eri nga mundu agikasuka eri nga bamusiba emiguwaawo. Nenga yasikalo reda luku abadda kola chi? Luku alolima. Abadda aluyina. So Mwami Museveni bwato boya wangulo obote. Mumbera eyokuba nti yali ayinamu abantu abakessi munda. Era ebiseera bisinganze njogera nnyo. Ndi Mwami Kyagulanyi omulaba. Atya nnyo abantu abamuli ku lusegere. Okusinga abali mu gavumenti eri. Kubanga waliwo bantu bangi abali ku lusegere ate nga babi nnyo. Okusinga abali mu gavumenti munda. So zanero kyembadde njagala okutegeeza nti. Bino byonna bye tutambula biteke teke. Onyonyola ku saati. Si saati particularly. Saati just kiringa bola be kifananyi. Akabonera akalabika.
naye nga luwa ebirala ebikyetolodde mwami Museveni yakwata obuyinza nga fountain of honor cause by ranking mu nsi yonna president yaba head of defense forces mu bbanga lyonna abakulembeza abadde ba CDF babadde tebalina buyinza bwankomeredde ku magye naye mabega kawo yabikwata bwonna obuyinza tools of power nazikwasa CDF omupya Honorable Muhoozi Kainerugaba wabiraba byali byongera okutegeeza nti obuyinza ali mu bbuwaayo omukulu baamuwa omukisa oguzimba amagye mwami Museveni n'aba abaali abakulu n'abalitayalingisa obijjukira bulungi ne wasigala abavubuka abato abagwa mu levo ya mutabani we Meja General Muhoozi Kainerugaba so bino byonna ebitambula byowulira simanya president alondebwa mu parliament bitegeeza ki nti mwami Museveni bw'aba atuuse ku myaka gy'alina nga takyasobola kutambula ku leve eno gye tugamba nti akubye raala eno akubye raala eno olwa age kozi takyabisobola ge mazima kuba ekinaana kye bagamba naye kisobola bakiyitamu it doesn't matter n'ekinaana n'ekinaana si kyangu si kyangu kubanga Biden mu America ekibiina kye kyatuuse nekigamba kubanga America yi yagambye nti buli mukulembeze atuuka mu age emyaka balina okudda ne bamukebera bakakasa akyasobola okusaavinga eggwanga lye kati Biden baamukebera nga takyasobola kyekyo basemujju ne nambozi kye yabadde bagamba mu paalamenti nti President Museveni should be subjected to mental assessment buli evanyuma lw'ebbanga olw'emyaka gy'alimu naye yennyini yakyogera mu interviews yajjakola n'agamba omuntu watuukira emyaka nsanvu nsanvu mwetaano abaana fuye mentally and what physically. And physically mentally kitegeeza ki bayinza okuba tebaagala kutyoboola muntu ne mentally kitegeeza omuntu akyasobola kulowooza ku reeti y'amaanyi nga gye yalowoolezaako omuntu weerabiralabira mangu osimagira ebintu ebimu tokyasobola bisalawo tokyasobola kukola mirimu nga president kuba president yaba overall ombuli kimu CEO w'eggwanga weetaaga okubeera nga sometimes you have the resilience to take in something ekituuseewo ne bakubirawo saa mwenda nga tebagamba nti abasawo bamuwadde eddagala bamugambye alina okwebakanga essaawa 16 waliwo otuuka ne bagamba muzeeyi weziwera ssaawa emu weebake paka emu ey'okumakya kyokka ddemu okufuga eggwanga waliwo ajja okukuzuukusa ku ssaawa 6 akugambe muzeeyi tuli wano 9 obusajja bulombye nga you have to take a decision ye bya Amerika nti abasajja akubuuza we have the target can we take it going on nuclear controls omuntu bw'akaddiwa bukadde noobeeranga kugenda okukola decision yeeyo omuntu bw'akaddiwa addayo nga bebi ate si mu bubife nabwe tujja okubeera senga tuba tukaddi nekya yeeba etuuse oba oyagala tokola ki toyagala omuntu bw'akaddiwa addayo nga bebi olaba omwana omuto basobola okukugamba oyajja kwebaka emirundi esatu olunaku oba ena bw'agenda akula ebbanga lyeyeebaka likendeera n'abanga yeebaka ssaawa 8 oba ku 12 ne times nezikyuka kati bw'aba muto era bagamba nti olunaku ajja kwebaka essaawa 16 kati n'abantu abakuze bwe babeera ne bwogenda n'okolako research obudde era kyova olaba omuntu omukulu bw'atuula bw'ati ogenda okulaba akuba ebisiki wabalaba mu paliamenti baatugamba babeera balowooleza ggwanga kuba NTV yakwatanga akataminga abantu bali omanyi lwaki tokyabulaba wabeera balowooza omanyi lwaki tokyabulaba simanyi baabugamba kebaliddamu okulaba ng'akwata abantu abo kubanga ebifaananyi kamera zaatunulanga mu basajja aba NRM abakadde abakulu baagundi abo baagundi bani abaalwana ennyo mu nsika abo bajeno Moses Ali bakayindo Tafiri era buli bwe basoma bajeti si bajeti basoma ki ndowooza ye State of the National Address ya President Museveni kubanga erwawo ngeni TV emala neetekayoko ka section kabe baze Agnes Nandutu ebiseera ebyo nebaali bagamba abo baalinga balowooleza ggwanga nedda ssebo nekya emyaka nga gikola ki gibayitakona so olita kuliyimba kati obudde omuntu bw'alowoolezamu kyova olaba oli akugamba eggwanga lyonna nga linaakula bakozesa nnyo emiji gy'emito n'emisaayi emito kubanga emiji gy'omuto gulowooleza ku sipiidi yaki ey'amaanyi n'omubiri guba gukyasobola okukola ekyova olaba abaakola baakugamba ze zikolerera enjeru enviiri enzirugavu
zezikolera enjeru kenjagala okusoko teka o disclaimer itwogedde ku bantu abakulu abebaka abakuba ebisiki twagala tubagambe tubogerako mu bubi during their time when they were our years they might even have done better things than if ndi abantu abageze musiko sebo kube mondo myake nze tosobola kuntu alayo andi chovola nkoze ne statement kati olaba wagenda mu myaka jaffe nze na yesa ndo soba bingambe ebyo kitegeza bali bagumu chovola bazze mu nkola statement yenu ne nkugambe mviri enziru gafu zezikolerere enjeru ne kiri kye nakugambye it doesn't matter obani oba tata wange oba mama wange nature eba nature bokadiwa bokula automatically you know facing eyembeera kabibe bisolo nemuge mpako olumbala gange empologoma ensajja bajigoba neegenda ngekadi nkugereza ku president wa America Joe Biden yakafuga ekisanja kimu bamukebede ne bagamba mukulu tokyasobola ku leadinga gwanga katulete substitute ekibiina kye nekimukakana yagala nyonga ne baleta Kamara okitegedde ne mwami Museveni byetuli mukwogerako biri mu public domain atikambuzi yabyogera nti ku myaka 75 omuntu aba mazembi bimoje ekibozo esebo sagalo mpisewo buyisi sina kuyisawo mu kibozo kiri bwobo olabye nga akuza birthday myaka 8 nga yamba desati efana na Piero yu kano ke kabonero nti biri abiri mukaga tajja sagala chuwa ko guarantee wankomeredde program jitwaka semba yokola na kugamba there are many ways of killing a rat emitendera jyo kutte mese mingi nnyo naddala nga ebyobufuzi nako ke kamu kubazannyo obusinga okuba obuzibu munsi yonna omuntu asobola okuba n'emiwaatu egyenjawulo egimutuusa ku bukulembeze omuntu asobola okufuna obuyinza ng'ayise mu kalulu omuntu asobola okufuna obuyinza ng'abuwambi omuntu asobola okufuna obuyinza ng'abadde kaamusse okitegeddafi babikola kaakati wakyaliwo avenues nyingi okusinziira ne ku population kozi bonna abo abali ey'obufuzi bakola naye nga balala ne population reaction yayo eriki anti eri side tulaba muzeeyi tova ku mei ate eno muzeeyi tuweemu ate eno agende kati omuntu omunayuganda era yalaba yeebuuza president Museveni akyali n'amaanyi agadda ku ballot paper era ayinza kugiddako mu kakodyo ki anti kyenkugamba kati waliwo ensonga nyingi zenkugambye zitambula mu ggwanga lino naye ng'ezimu zakugezesa kulaba population yeekola ki kankweye ekizampo twabadde wano mu paliament ne bagamba waliyo obuli bw'enguzi buyitirivu nga paliament eri willing even na kukyogerako ne bakeera abantu ne bagamba bagiyita ki march to parliament what March to Parliament. March to Parliament. Demonstration against corruption. Kakati, Parliament yewalirizibwa okwogerako ku nsonga kufulo yaayo. Abantu batuli bubi. Abantu batubanja accountability. Abantu bagamba gye tuyita tuli bali banguzi. Abantu bagamba ffe ab'ekitiibwa ekigambo ekiriwa tulowooza bubi. Ebyo ye pressure omukulembeze gy'aba alina eri abantu bali accountable for. Oba two. Countable two. Two. So mu mbeera egyo njagala okukugamba nti munnabyabufuzi okwepimaapima alina kwepimira abantu bo boogera ki ye buli kaseera asuulawo ettawera alabe kino kyensuddewo reaction y'abantu eri ki kyovola mwe Museveni ne banne bwe baba balina byebaagala okuleeta baleeta bingi mu paliamenti ne balaba ki kye basobola okuyisaawo na mu mbeera ki so mu mbeera eno gye njagala okukugamba gye tuli mu kwogerako nti mwami Museveni ayinza okuba obuyinza ali yagadda n'obuwaayo kubanga ojjukira bulungi ebizze bibaawo naye ng'anoonya ani gwabuwa ebiseera byali yagadde obbiweera mu mutabani we kubanga yatugamba wano mu lujjudde n'atugamba omuntu gw'asobola okwesiga gwamanyi ajja omumulwanirira ye mutabani we My son Muhoozi. Yajja okuwoolera eggwanga yakyogera nakyogera muba mukozi ekikyamu yajja okuwoolera kakati kitegeeza ki nti ye okusinziira obulamu bw'abaddemu ne byakoze awulira tali comfortable kuwaayo buyinza mu mirembe tuli ku the final channel focus 360 bw'oba omanyi obadde mulambula okufunga oli straight nga tolina buzibu bwonna weeraliikirira kyekikulowoozesa nti ono gw'olesa alina kuwoolera
Andi yagamba wali wabagalo mukola ebikyamu. Tewali. Ayali nao mutabani we muhozi. Ebigambo bino njagala bikubulira. Oli myaka egikuze kati besi jomulabyeko. Mwami Museveni omulabyeko nga atufuga kati atufugidde emyaka 37 jigenda kwera 38. Mu mbeera eyo gyokkiriza osobola okukkiriza nti ebintu bingi tebigenze mu makubo matuufu. Watuka n'okuteekawo embeera abasajja abaagazi b'eggwanga lino ne bagamba nti Mwami Museveni kituufu ofuze. Tubadde tukusaba okole kye bayita dialogue. Oyite ba stakeholders. Ba elders n'abantu ba stakeholders anti ba elders era ba stakeholders babamu kuba stakeholders ba elders bakalicho leaders religious leaders bijukire byali wawo ku misira bya besige era we waletera ne kibayita gundi iPod okitegede ne religious council inter religious council nga bantu bagamuzeyi ensi esobola okukkiriza ebitatambudde bulungi ne bitubyerabira tubyogereko tubyesonyiwe tugende olw'eggwanga lino eddungi naye tubadde tukusaba tuzeewo ensi nga bwe yirina okuba kubanga abantu basinga okunyiigira mwenna mu bimanyiza nero bajjawo age limit ne term limit abakola constitution baali bakimanyi nti omukulembeza waalina okukoma twabirabako mu Kenya nku example ya Arapu Moi nti yakola ebibi bingi naye yatuuka naye kuba mutima n'agamba naye bwe nvaawo enkyeggwanga lino lisigala wa era abantu n'abawa omukisa ne baddemu ne bakola constitution amendment ebintu ebyagala okuleetebwa kati mu palamenti gy'owulira awe mbadde njagala okugenda nti ng'ogambye eggwanga lyekuba mutima essaawa eno tulaba waliwo enteekateeka ya omukulu minister for justice Norbert Mao yaleese ebimu ku birowoozo electoral reforms nga mulimu okuzzaawo term limit kimu ku birowoozo bye oba byafunye ba MP okulonda president nga tumulonda kusinziira okulonda ba MP nga be balonda okukyusa ennonda y'obwa president either ba MP balonda president oba ekibiina ekireese obungi waliwo okuba beewonga ekyuso okubaganya ebirowoozo onzigyeko kamera segera bulungi kati constitutional reforms ezo zijja okuteekawo ekkomo ku bakiikirira abakyala babenga bafuga terms bbiri n'ebirala n'ebirala ebijja w'obadde oyagala ogamba nti president Museveni kati oba ogambye waliwo enteekateeka tutunuulira transition kati Mao kye yagambako nga yakajoyininga president Museveni yagamba nti ajoyinize president Museveni for transitional purposes n'ozo kijjukira nga bamubuuza Norbert Mao kyakikwasiza ekibiina kyaba NDP ne musayininga mu memorandum of understanding ne NRM n'agamba ye ekyamukwasa ekyo yagenda nga president Museveni amusuubiza mbw alikola transitional process are we there now kakati bw'owulira ekigambo electoral reforms kyalibadde kirungi era buli munnayuganda yalibadde akyagala abamu baali badde balowooza n'okulowooza nti osanga bagenda kuzzaawo term limits ne age limits after reign of Mwami Museveni naye zanero njagala kukubuulira ekizibu kye tulina wano tosobola kugamba nti baagala kukola gye bayita electoral reforms nga bannaffe abali mu bibiina eby'enjawulo n'abalina obuyinza boredde bateeseteese kugenda mu kalulu ke tugendamu ng'oredde balaga nti n'ekigere kimu kyakola ki kyagenda yodda bwe twava mu kalulu akaggwa kooti yalagira wabeewo amendments ezikolebwa mu nsonga naddala ku bintu ebyali mu kalulu akaaliwo esi yonna ke yalaba akaali ak'obunkenke akaali ak'okufa n'ebizibu bannansi bye baafuna tosobola kuddira nga temusigazayo wadde gwera mwaka mutuuke ku nomination nga bwe mugenda okukola electoral reforms tekisoboka omuntu afuze emyaka 40 tosobola kugamba nti ogenda kukola electoral reforms kiri kyenkugambye nga ba stakeholders tebayitiddwa nga mmwe kyemuliko ekigendererwa kiri kimu mugenda kugenda mu caucus ya NRM mmwe kibiina ekiri mu buyinza nga mmwe muleeta ennongoosereza Mwami Museveni ebbanga lyafuze njagala ombuli eddi baaleeta ennongoosereza nga ziyamba bannansi bokka nga ziyamba bannansi nga general ng'eggwanga nga tebaleese zibe fevalinga buli baleeta ennongoosereza
baleta nnongoosereza eziyamba ekibiina kyabwe n'okusigaza Mwami Museveni ne kagurupu ke mu buyinza. Y'ensonga lwaki abantu si basanyufu ku gundi ya Mau. Mau. Balabanga buli wabeerawo ennongoosereza. Basooka ne bagamba tujjekomo ku bisanja nga kiyamba NRM ne Mwami Museveni. Tujjekomo ku myaka nga kiyamba Museveni ne NRM. Kati basuubira ne kino tulondere mu Paalamenti tuzeewo ki kiyinza okuba ng'era kiyamba ye. Balabawo selfish interest wano. Anti zanero. Ennongoosereza ezannamaddala zandibadde zitudde mu ba elders. Buli stakeholders w'ensi eno. Utegedde? Tosobola mwegamba nti amuleeta kubanga zanero wuliriza. Baali badde baateekawo dda electoral review eyo gundi akakiiko. Electoral review commission. Ne katambula mu bitundu by'eggwanga. Nga kakuŋŋaanya endowooza za bannayuganda ku bintu bino ebigenda okukolebwa. Tosobola kubanga ofuze bannayuganda emyaka 40 nga totaddeewo mbeera eyo. Nabudde bumala kuteekawo nnongoosereza ez'oyagala. Okitegedde? Kikyo okukusa mu kaseera akasembayo. Bino ebira nabyo owulira simanya ababaka simanya ebisanja bibiri eby'abakyala. Ebyo tebirina value yonna gye bigatta ku ggwanga lino. Oba bwe biryoba tebiriiwo. Kubanga olina okuddayo n'omanya ani alina obuyinza mu nsi eno. Kakati bano ababaka abambe tulonda tebalina na value gye bagatta ku bannansi. Kuba batuuka eri ba yes and no. Era ebiseera ebisinga ky'ova olaba ogenda n'olonda omubaka wo opposition ne bawaawo ekintu ekiyina ediscussed ku free parliament. Naye kyali badde kigamba nti addamu endowooza yo nga ggwe yamusindika tadda na kwebuuzaako. Agenda bugenzi ng'owulira yawadde vooti ye era effe balinga bali abali mu buyinza. So obuzibu bwonna bwe buli zanero. It's not about the electoral review commission oba electoral reforms. Ensonga eriwo nti electoral reforms bali zireese mutima ki era ekigendererwa kyazo kyekiriwa. Era who's the main beneficiary? Kubanga bwokeera ku makya n'ogamba nti ezimu ku nsonga ze mwagala okuteekawo pulezidenti omulondera mu paliyamenti. Kaakati abadde balonda bulijjo nga balonda pulezidenti waabwe gwe baagala okusinziira mu bitundu gye basibuka obeebuuzizzaako oba bakyagala oba tebakyagala. Ky'ovaola bannayuganda bagamba no to voting president through parliament. Tulabyeko abantu akantu akategedde nga ekyo statement eyo gy'oyogera no gy'ayogerako to voting president through parliament. Kubanga bano bannansi constitution egamba power belongs to the people. Teyagamba grupu y'abantu abatono. Bannayuganda babagize kati bali miliyoni 45.9. Owulira ssebo? Ba MP bali 529. Anti be bakiikirira zino miliyoni. Anti wuliriza. Wano buli muntu bamulonda for a specific purpose. Buli muntu alondebwa mu kifo ky'alimu bamulonda ng'alina omulimu ogumutumiddwa. Fountain of honor oba CEO w'eggwanga president emirimu gye mirala nnyo ku gy'omubaka wa parliament. Era bano emirimu gyabwe gimanyikiddwa egibatuma mu parliament. Kola mateeka kulaba nti ssente ziri allocated zikolebwa emirimu ezo ziba zigambiddwa nti gino. Kutema keeki ya ggwanga. Naye era ebirowoozo byonna bivaawa biva mu ki? Manifesto ya president. Mu manifesto ya president oba mu executive. Buli kireetebwa wano mu paliyamenti kiva mu executive kuba yeereeta n'amateeka. Nezowali badolooza private members bill omuntu asobola kweyimirirawo ye era ogenda okuwulira gavumenti yagipiikinze. Nga bino ebyalumu mpulira mawa agenda bipiikinga. Jukira bujukizi ne gundi ya Hilderman ya copyright. Ya copyright, yes. Gavumenti yagitwala. Kakati kyongera okukulaga how powerful omuntu ayina entebe y'eggwanga. Wenako oyogedde nti a president ajja ne manifesto. Kati goleta be mu pibe tubatulonda. Are they going to say nti NRM oba NUP oba DP oba UPC mu buli constituency bagenda gawayo manifesto emu nti mulonde ekibiina kino for this? Oba MP buli omu bamulonda kusinziira ku busobozi bwe na ku bisuubizo bye. Nga individu. Tuyina ne gundi ne opposition aba batafunye buyinza. Era omulimu gwabwe omukulu kuwabula oli ali mu buyinza. Naye bamugamba nti anaffe twafunye abantu miliyoni 3.5. Miliyoni 3.5 zakkiriza manifesto yaffe. Kino nakyo mukitunulemu. Kakati bye tulabyeko mu gavumenti eno.
on opposition bamulabanga mulabe ngambye meka ogambya asatu mutta emilioni 3 nechitundu naye ekiri mu government yeno ono eyali badatula ku meza yemu nabone bagamba ono abantu milioni 3 nechitundu beba mulonda yali ayine ebiteeso osanga ne bana abantu babitunulamu nabire babitunulamu bagamba guwafu oli mulabe waffe era tewaliona ali mu opposition kiba mutunulamu na kumuwa mukisa so olitajja kugamba nti embeera eriwo efevalinga ebyobufuzi ebituufu bya demokrasia no kyovola abantu bagamba no voting president mu parliament yeggwanga kubanga kino ebintu ebireetebwa si mutima mulungi zaneru bayongeddeko nti tamu limit nti abakyala biki naye nga abantu balabamu nga waliwera enkola eri ebaddewo nti buli wakola review there is one beneficiary mukyenda mukaaga bali twagala kugenda mu multi-party system batekawo referendum owulira batekawo referendum saawa zino omuntu ng'ofuza emyaka 40 ng'oyagala kukyusa ekintu kino nga gwogamba oba waliwo obuziwe buti oba bwe buti batekawo referendum batekawo referendum buli munnansi abe n'omukisa njagala kubulirako ekintu kino okumanya si kyabulabe waliwo gundi waliwo radio abantu balaba president Museveni nga agenda oba direct beneficiary w'okulondebwa mu parliament olw'okuza emyaka 8 ogambye omubiri gukooye buli kimu kikooye ayinza oba takyasobola kuyisaamu ggaali ya kalulu mu covid twalabanga yaleeta tula n'abantu 200 awo mu tenti buli avuddeyo okwogera ku kintu kino ekigamba nti abaka tebalina kulonde president alina kulondebwa mu parliament wala radio emu eri mu Busoga bagiyita Busoga One Radio 90.6 ebadde yatandise okuwa bannansi omukisa okwogera ku nsonga y'okulondera pulezidenti mu paliyament era yaggaddwa yaggaddwa ate yaggaddwa etya nga kirowoozo kyamukulu bagita Busoga 90.6 FM omwoyo gwa Busoga rediyo eno ebadde ewa bannabyabufuzi omukisa okwogera ku nsonga eziruma bannayuganda era nga mwami Kyagulanyi wabadde agenda mu Busoga n'ebitundu ebyo nga bamuwa platform okubanga ayogera eri bannansi wagenda e Busoga abantu ne bajja ne bakuŋŋaana eyo kakati kyebadde eri mu kkola nti ng'ebuuza bannansi ku nsonga eno yennyini eya Nobert Mao bannansi nga bagamba tekisoboka neggalwa buggazi neggalwa ate olinga yabitwala mu kabineeti kubiteesaako kitegeeza ki nti buli muntu yenna avaayo okwogera ekintu ekiruma bannansi bw'oba ng'ofuza emyaka 40 ng'oyagala obuyinza bannansi babunyumirwe babweyagalire mubakole nga bwe bakola lwaki tobawa mukisa ku expressinga birowoozo byabwe kye nkugambye nti singa gavumenti eno ebadde nnungi nga mwami Museveni ayagala kuwa ekitiibwa eggwanga lino lyafuza emyaka 40 Constitutional Review Commission yalibadde eteekebwawo n'etambula eggwanga lyonna nga efuna ebirowoozo bya bannayuganda nga wekyali mu 95 ogenda okugenda mu 96 okufuna akalulu otegedde ng'ekyali ddaalingi y'abantu ng'abantu bakyajagala mu 95 nga bagenda kukola constitution eyakyenda mu 5 abantu baabawa omukisa ne bafuna ebirowoozo by'abantu era ne bafuna ababakiikirira nga zanero bagamba nti bendobendo ly'e Masaka nga batwala bakawanga Ssemwogerere Miriam Matembe n'abalala ne bajja ne baleeta ebirowoozo by'abantu ebyaddala bw'oba owulira ng'abantu tetukyabeesiga mutekawo referendum buli munnansi n'aba n'omukisa bw'obanga ekintu ekyekakasa kirungi zanero kisomese bwe mbadde mugenze mu referendum niwabeerawo ba stakeholders kisomese kiteeke ku tv ku maradio osomese abantu owulire endowooza yaabwe are they buying it or not ne buli bw'olaba ng'omuntu ekintu akizibira bannansi okimanya kitegeeza kiyina gwe kibenefitinga owaayo olina obutambi bw'obadde onkubira mbadde ndowooza kati nga twagala ommaliriza kakati ne kano njagala kanootinga mwami Museveni baadde bamuyozaayoza okuweza emyaka 80 omu ku babuulizi gwe bayita Anthony Zziwa yabagambye emyaka gyaffe yagambye yabadde yasomye mu zabbuli zabbuli 9:10 n'agamba kiri kye tubadde twogerako nti emyaka ensi ne kasita ayingira 80 kitegeeza olugendo olukoze eki
lukomye olongabisomera woyo mubulizi omubulizi yabaddewa ku mukolo gwa mama Museveni nga kwasomere kyawandike bwekyo yasomye kitya abawulizi nabo bajja kwewumbo omubulizi yagambye ati omuntu ku myaka 8 amaanyi gabaga muwedde ng'omubulizi abuulira yesebo Anthony Zuwa ku birthday y'emyaka 8 yesebo era mwai Museveni kweyo birthday natukana okwetondera abantu beeye bulemeezi n'abagamba mu nsonyi we oluguudo luno olubi bwe luti era omusajja omu gwe bayita Frank Gashumba era kwe yavuddeyo n'agamba nga commentinga ku nsonga za mwai Museveni sokodde munsomera omubuulizi naawe sirabangako omubuulizi ali bold watyo ebyo nali mbimanyi musheki muzaata asobola ennaku zaffe zikoma ku myaka 7 woyingira 7 era nikogenda mu bonus emyaka 8 omuntu amaanyi gaba gamuwedde gamugweredde ddala tejjawangaweza 8 ono bamuyita Anthony Zuwa ng'abuulira ku bafire emyaka 8 y'omukulu mwami Museveni bamuwadde ku keeki oyo tacyayagala kumanya alina yemeka ali mu 8 naye musajja naye mukulu ekimala kubanga ndooza Zuwa yinza okuba bwabalyawumulaba so tebaasooka mugamba tolerere mukusukusukupi byogenda okuyigiriza olwaleero oyinza otya oyigiriza ebicunyiiza naye ndowooza kyabadde kimanyikiddwa ndowooza kiri kyoyogeddeko n'ebyambalo by'omukulu ng'omukulu yajjira mu jaze ya Piero yeeyo wadde ekigambo tekyaliko naye kalanga ziraga nti ekintu alabika ayagala kiwaayo bwenayika njagala bannayuganda passing over the baton to the next ye ng'alaba next yeyo kala gy'ayamba kisoboka mu mbeera yonna tetuyinaawo olugendo olutuufu bannaffe lwe bakutte okulaba ng'eggwanga lifuna obuyinza obunaddako mu mirembe n'obwenkanya nga kyenkugambye nti singa baali badde bwenkanya baali badde bakola ebintu biri waggulu byenkugambye olugendo olutuufu we luli lwakalulu every after 5 years ate nga akalulu baagala kakugjako katwala mu parliament MPA ni amulonda MPA ntumulonda for a specific purpose tumulonda kuba president kutulondera president kwane president yetu ina bibu tumulondera otege MPA tera mwami ni muje buta mutu era cho vola ba abakola abate ko kulonda bagamba nti ono MP bamulonda omuntu nalonda MP nalonda mayor nalonda ero chairman nalonda wasatu nalonda wabiri buli muntu amulonda olwo obusobozi kakati MP singa abantu bali bagala kulonda MP yabalonda president ate nacho kirala obo kitegera kyenkugambye nacho kirala balina osooka abaki bagambe MP gwogenda okulonda yagenda okulondera president obo kitegeddeza nero katulinde engeri gye bagenda okusomesa okyabula yeba ate kiina nkugambe tetukyaweza na mwaka towards nominations omuntu okutegeera balina musomesa bbanga ki zanero myezi ng'esatu muisamu eggaali nkugambye massive sensitization for 3 months saba nkugambye radio ziggaddwa zigezaako kukola sensitization ate gw'ogamba nti bano bagenda kusomesa sooka okuba obutambi obwo tuve ku she obutambi waddewaliwo bannaffe bano kati kyenkugambye ekizibu ekiriwo era kyetufunye nti mu mbeera yonna nga twagala okutwa abantu baagala okufuna obuyinza bwabwe ate bannaffe bano bakola ebintu bibiri kambikubuulire nga sinnakubira katambi kano waliwo abapreach abalina hateful speeches eri ekibiina ekivuganya ennyo gavumenti eri mu buyinza nga bo ebigendererwa byabwe baweebwa omukisa oguvumirira nga batambuza propaganda ow'obulimba obulaga nti kino ekibiina kiriwo lwakuba NRM kiriwa ekya Nuupu ate nga Nuupu yerina aba political prisoners anti nimukugamba abantu anti wuliriza zanero people understand ku different levels ekintu ekisinga okuba ekyamaanyi mwa Museveni kyasinga nakyo amaanyi ge nga badde mu propaganda spreading propaganda ne propaganda spreading bwa bantu abalondeddwamu abasasuddwa kati grupu endala eya Frank Gashumba ne banne omanyi kyebakola bavumirira gavumenti ya mwami Museveni nti teyina kyekoze abadde bagiwaana ebbanga kubanga bategedde nti obuyinza bulina okukyuka saawa zino
kati nga bagamba nti omwami Muhoozi Kainerugaba oba jeno yebino ebigenda maaso muno mu ggwanga ebbanga lyonna abadde tabyagala ebya corruption naye lwakuba abadde talina buki ate oli gwe bakwata bali waki anti nkugamba anono yani oyo gwebagamba si wa Piero oyo anti ya babagamba nti yes president talina buyinza ate serving officer maje kati serving officer talina buyinza bukwata ku bantu bano naye namala afuna obuyinza ku kyebamu manyiiko n'enkola ye hai gwanga tetusobola kuddamu kufaanako bweriti teriba kuddamu kulyanguzi era ebintu bijja kukolebwa nnyo kubaffe tuvumirira tugamba ekiremeseza services mu Uganda buli bwanguzi n'abantu butakola mirimu gyabwe kati bo bagamba nti mwami Muhoozi CDF bino abivumirira nnyo kati nga bakulaga nti ate ye amagye gamukkiririzaamu ate ne balaga nti ekibiina kyonna ekyopposition ekitwala obuyinza tekisobola kutwala buyinza kubanga tekirina maanyi gaki g'amagye kakati wuliriza ebigambo bino ono mukaaku ne banne tubadde mu deep politics leero dinda katono njagala ensi ewulire abasajja bano wawulidde ekyatu kati mabike ye aliwo Oro mukaku. Kasobya. Agambwako. Tabulirirwa. Nebwemba mukaku neba follow me again. Kwembange cho chembo senti. Twagalo. Kambuzi. Fight the leadership. Okulembezo okwesa. Tukujetaba balekana. Kakati. Waliwe teke ligano omuntu okole ekibiina ky'ebyobufuzi. Lwaki olumwa nnyo ekibiina ky'abali. Nga naawe olina eddembe lyo ng'omuna Uganda. Okole ekikyo ne bakugoberera. Webale nnyo. Kakati bw'otunuulira ebigambo by'abano basajja bakulu. Mike Mabikke ekisooka ye gwe njagala okusooka okwogerako. Era propaganda abamu gwe bagenda bagamba bano omuli ba mukaaku n'oli omwami Gashumba. Bagamba nti omuntu eyali badde yaddeko okuvuganya mwami Museveni ye mwami Besigye owa FDC. Gwe bagambanga nti tasobola. Naye kakati gwe ng'ogyeko ng'omuntu omutwe guyinamu ekikyamu. Omuntu gwe wadde omukisa emyaka 20. Naye nakkiriza asavinzeeko ky'asavinzeeko. Osobola okugamba nti ate yakyasobola. Nga yeewummuza yekka. Oba kitegedde kye nkugamba. Kubaffe tubaddewo wano. Opposition ebbanga lyonna tuwagidde mwami Besigye. Owulira kibangazza ne robodira n'ogamba taata wo abadde abaprovidingira emmere ng'agenda bakuyita kukola kikupakasa n'abaleetera ekyokulya amaze okukaddiwa atuuse emyaka 7-8 ate mmwe mugamba era mwagala mukomyewo yabaddamu obapakasirize famire kyembuuza Besigye we yali yiwo bagamba nga takola ki tasoboledde ddala mubinyo biki mukambwe bwe yavuddewo kati bagamba ate ye mulungi ennyo adde Mike Mabikke agamba omutwe gw'opposition gwafiira mu nnuupu Mabikke teyali wa DP yali wa DP Mike Mabikke ekimufuula omunyiivu ennyo n'agamba Besigye yali omutwe gw'opposition omutegeevu I don't remember Mike Mabikke being in FDC okuwagirako Besigye omutuufu olwaleero n'oli munne ne mukaaku baali ba DP bwaba bategeera nti nno Besigye gwali omuntu w'omutuufu ekibuuzo ekisooka lwaki tebabeera mu FDC ne babeera nga mu DP eya Mao ekyo kimu ekyokubiri baagala Bobi Wine mpuliddeko tawabulwa atakola ki baagala muwabula ki era obuzibu batubuulire bye baali bamuwabula tulabe oba birungi nnyo tubagoberere oba babikole bamusuule ye lwaki banenya munenye ngawo tebabikozesa balina ekigambo kye batembeeta
Echo government bebambe kubatondawo people power. Uliriza. Mm. Ere chintu echo. Fetuba gambo ibaba bali bebali ba bagundi ba bebali ba baba itabatia. Ngaba iba brainstormers. Mm. Mastermind. Eh. Mm. Bebange bebali emabega wo kutonda we chibina. Mm. Obwongo bonnanga bwali kubbo. Mm. Lwaki te babukozesa okutonda we chibina ekyabwe nga kyamanyi nokusinga nukubanga. Mm. Zanero bobanga gwe abadde ankopera ebigezo. Mm. Eh? Mm. Bota ankopera mbanjiga. Mba nsobola okuyita. Ah. Kakati, omwana akoppa. Tasobola kusinga ate abadde amukopera. Mm. Mm. Obakitegede kintu ekyo. Kotegeya. Nze ndi wakasasi. Mm. Waliwo gwe mpe mpapula zange na mpandiikira. Mm. Omuntu oyo bwavaawo. Kitegeza mba sobola kuddamu kuyita. Mm. Okitegede. Mm. Kakati bano abakulu. Bebali babbira. Mwami Kyagulanyi akasasi. Nibakola people power. Nibakola people power. Bamuveko. Bamuveko bakole chama nyisinga people power kubanga. Bebalu bena nyini. Beba buongo. Beba na nyini buongo. Hmm. Ndoza chino chiba menyira buweriri. Hmm. Upa chitakidi. Hmm. Chiba menyira buweriri. Bamuleke. Tawabulwa. Tagambu wako. Tasobia. Takolachi. Hmm. Obongo bwaebo naba bukwati. Babuteke kumabali wa. Babuteke kumabali. Bafunechi binechi pia. Babuchiteke mu. Chijia kusinga nupu. Ndoza chichisingo kubechi kuru. Na ye. Nabo, batu aloku wabula kwa fe. Balekira woku nenyori. Yale tujia baga ambanti. Tetujia kwa gala kuno kubano nyatuba woku wabuluwa. Nabo jia kukula bako. Ah. So esawa yale. E, obado gamba bino bie mbaga. Mayuko marike ne mukaku. E, neba ne. Neba no. Obusungu we mukoze sanga mwogiri la Bobby White. Mm. Babu kwati. Eri mweje mwamu tonda. Mwe tonde. Mumusingi. Mshitakedi. Batu onde wei ya. Kula wate tugusaze. Nguba guwede. Ate mbamu wakazati. Kubanga baga amba biba nanyini buongo. Hey. Wakula people power. Yavamu nupu. Mm. Kakati omuntu guwoko peranga gomu waka sasi. Mm. Gomu wandi kila mumpapula. Mm. Bubato muwandi kile tasobola kujita. Luwacha wa wachaza tibachibabu uza. Batu weyosho tu wachaze tibabu uzi. Obuzi watu ina mugwanga. Mm. Abantu bafe. Katizanero njagala kuburi. Yanzo ndaba lero. Mm. Nonsanga nga nyina bwe bamanya nti ndi opposition tugeze. Mm. Ne bansanga nga nkunganyiza abantu makumi aga. Asatu. Asatu. Mm. Nsibira Kibuye. Mm. Ngamba gamba ku nsonga z'ebyobufuzi oba bannayuganda ngeje balina okubaamu n'obuyinza mu ggwanga lyabo. Mm. Nsibira Kibuye. Mm. Ne Mike Mabike ne Mukaku. Abaogera ebiri against abavuganya mwami Museveni. Basobana okunganya ekisaawe. Pozi wako wane nkunga nanga polisi te bagani. Hii ataba gana chi. Kwa wako berira mateka. Gali wa. Wukusavoru kusa. Bobo yogiri yebili ya genesi chavuga nyamuami Museveni. Mm. Oba mutufu. Kakati. Awa wabade mulu kungana. Iye wabade mulu kungana. Ejitegeza basoke batu nyonyole. Mm. Boba funabati ya chansi. E, kube kungana. Ngabe bavuganya. Abavuganya Bobby Wine. Mm. Bakirizibwo kube nkunga. Atane kirache njagalo bagamba abakulu aba. Era njagala kibatuukeko. Mm. Munyambe mukibatuusize. Mm. Ababala ba mukasale mu busale mbuno obuntu mu babawe. Mm. Mwami Kyagulanyi. Mm. Ekibiina kya Nupu ne People Power. Mm. Kakigenda kuweza bweza myaka 5. Tuli mwena. Mm. Ebintu ebyo. Mwami Kyagulanyi si abadde mu opposition emyaka 40 oba 3. Tugambe 3 kali. 3. Mm. Kitegeeza. Kubanga ne bano betuogerako ba seniors mu byobufuzo musinga ebyo opposition ebyo opposition mm baba badderudde wanga tannajja era kiche bakoze okujja ko government nga tannajja hadde bajiwakanya babadde bajiwakanya bakola ki ne babera ko opposition nga bakola ki ekizibu kyabwe bano kyennalaba mm ba kwata all politics of opposition mm. Kato opposition we yabava mu ngalo mm. They are still fighting so hard to come and be opposition. Mike Mabike. Bote waagali la dala kugenda mu government. Waagala kuba mu opposition. Mike Mabike abadde bro. Ereti waluma. Kubeeranga ekifo kya opposition kya bachi bajja ko. Bachi batwala ko. Mm. Kakati ate kizibu kye bayina mwami Kyagulanyi talwanirira kubeera mu opposition ne banne. Mwami Kyagulanyi alwana kufuna buyinza bwa gwanga lino ne banne. Era bandi muyambye ko yena afuna buyinza. Bone banda mu opposition. Ne babeerawo kapa. Bachi ali mu bayamba. Mm. Bamuyambe ko. Baleme kuba greed. Mm. Selfish. Mm. Enge obuchayi ne ko. Efubitiz. Efubitiz. Atazi zikizoro gara rebasaka. Bamuyambe ko.
afuna obuyinza yagende mu gavumenti bobabere mu opposition kubanga bamanyira fo byabwe byennyine we bamanyira Mike Mabike ne banne ba mukaaku babadde ba bloka ba state house emyaka gyonna babadde ba opposition nga babuzaabuza ensi babadde mu DP Zanero emyaka 20 egy'obuvubuka bwabwe ng'opposition weri baali badde bakola dde ebyamaanyi obutalinda mwami Kyagulanyi kujja owulira kubanga mwami besi gye wabadde emyaka 20 babadde active nga webali ate era yabasanga n'abayisaako eggaali kakati ki kye bakoze bonga abategeeza bo bamanyira kuba ba opposition bali awo bategangalo kubuzaabuza era mwami Kyagulanyi atubuusizza nnyo nti bannabyabufuzi bangi abadde batulaga nti ba opposition nenga they are funded to be there kubuzaabuza bannansi they pretend to be opposition when actually they are in position okitegedde politics of positions era njagala otunye bannabyabufuzi bonna abafunye obusungu ku mwami Kyagulanyi oyo ba opposition ba opposition banyivu nyo n'okusinga abeniareb kyekiri kye nkugambye nti era mwami Kyagulanyi yakugamba abantu abamu basobola okusinga okutya beba opposition okusinga ate abali mu NRM kuba bo bamanyira kuba mu opposition kitegedde babi nnyo balowooza nti ono yajja kutwala mugaati gwabwe n'ebigendererwa byono kukyusa ggwanga kulijja weriri kulitwala buli munnansi w'asobola okwesiimira okyali nakyoyongerako batuve wano ebyokuvaawo twalibadde tubikola naye njagala kutegeeza buli munnayuganda ali eyo okukyusa eggwanga lino kiri mikono gyo era eddoboozi lyovaayo n'oteekawo lijja kugattako kinene nnyo bannaffe bano abalowooza nti bagenda kutembeeta ekintu kino ekyokulonda pulezidenti mu paaliyamenti buli gye muli mu bitundu byammwe mugambe no to it abantu bonna buli muntu ayagala okutembeeta ng'asaba obuyinza kuba gy'oli mu kitundu kyo bajja bigamba nga bali mu paalamenti enteeseganya ezo enongoosereza zikolebwa mu paalamenti okugyako nga paalamenti eneeba ya mukisa kyesisuubira okusindika ababaka mu bitundu byabwe nga kutogikwatako bwe babagamba muddeyo mwebuuze ku bantu kikyebagamba naye eno paalamenti sijisuubira kusindika babaka kuddayo mu bitundu byabwe kubagamba babebuuzeeko ku bintu bino ebyokulondera pulezidenti anti wuliriza omubaka kimukakaatikako kyatteeka by constitution ebirowoozo byatwala mu paalamenti si bibye wano enkola gye tulina kulowooza nti abakulembeze be bakama baffe fe abakulonze fe bakama abo era ne by'olipresentinga mu paalamenti biyina kuba birowoozo byaffe betukutumye okitegedde kyova olaba mu gavumenti buli kaseera mu paalamenti wabeerawo kye bayita matter of national importance so yagala buli mubaka areizinga omukono matter of national importance agambe okusinziira ku kiteeso kya Robert Mao are saying no okuvotinga president mu paliamenti ya Uganda era gundi zemuleta reforms fewaffe kubanga bijja kutuuka ne kugundi bebanga biri serious bijja kutuuka n'okuba numbers okuvotinga kufulo nga bw'olaba kutogikwatako bwekyali so guno gwe mukisa gwokka munnayuganda gwasobola okugamba nti asigazizaawo obutamukulembera myaka mirala ameka 5 tugenze mu monarchy system of government anyway paalamenti y'omulundi guno eri eyaba mwami Kyagulanyi yafeesinga challenge yatogikwatako eno challenge kati ya corruption na kukyusa buli myaka 5 wabeerawo ekibaawo eyagundi none waliwo yali ya sekandi ya sekandi yajjako ebisanja kitegedde yagamba tugenda mu multi party system tujje komo ku bisanja Rebecca Kadaga nejjako age limit ekkomo ku myaka gy'omukulembeze kati yani taamongo yakujjako kati okumanya eno yakufiirawo leka nkubuulireko uliriza Zanero okumanya eno yakufiirako bannayuganda nako kano kanka bajukize nga sinnagenda ani taamongo omumyuka we bebali emabega wa Muhoozi project ne Pierre Yu kyova olaba bwe yali
launching ebintu byeri ewe nyumba nebirala. Yaita Muhoozi ewe. Linda ko. Yaita Muhoozi ewe. Twalabe MP bonna. MP ba kyongera kulaga. How the communication ne bond eriwo wakati wa baba kaba NRM abo. Ne Muhoozi yengo omuntu ne structures ze bakoze. So Anita Among ebikolwa bye tobijja ku nkola ya Muhoozi. Biragira ddala nti sawa yonna okulonda president kujja kuba mu parliament. Era kyongera okulaga nti yaletebwa for a specific purpose. Chovola myaka etano wabeerawo kyale. Chovola ba. Reconstitution. Chovola byonna ebigenda maso ne bunkenke bwayina ebigenda maso. Mwami Museveni ayongera mu kuba kuba. Calm down my daughter, you've done great. Oja malako. Calm down my daughter, you've done great. Focus 360 wadoeto nako lwalero we out.